mu mwaka gwa 2016 Kato Lubwama yavaayo ne yesimba ku kifo ky'obubaka bwa Paalamenti mu lubaga y'omu Maserengeta era n'awangulira mu byewuunyo kuba yesimbawo n'abasajja abamanyi mu by'obufuzi. Mu mwaka gwa 2021 yawangulwa Aloysius Mukasa mu kalulu k'obubaka bwa Paalamenti. Muhammad Segirinyo omubaka akiikirira kawempe y'omu mambuka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga agamba nti ekimulumye Kato Lubwama okufanga talabe ku gavumenti ndala ng'egenda mu buyinza bw'eggwanga. Nga timu ya Kato yekukuma yaba abaana basolida kumwecho nga chukulaga nti Kato musajja afuluwa chupa chupa wakwati ekidumye afudde talabe kukulembeze bulala kwa badda ya yani na kubanga badda ya gala nyungu kwa president umulala. Atemu na DP Samuel Lubega Mukaku asasi deba na DP ne famiro ya Lubwama olw'okufiirwa omusajja w'ekigendererwa n'agattako nti wadde abantu baalabanga atalina mulimu gw'amaanyi gwe yakola mu Paalamenti bingi bye yagatta ku kibiina. Yakola nava netuva ku kampeni ezaffe nga Kato yatukunganya netugenda Luwero wa kimwala banga tije DPS imbudde ababaka abantu bajja bayita mu bwameya basemunjoji baani kuba Kato Lubwama. Mwami besige okuda kwe okwa 2015 mumanyi toyinza kugandi mwami Kato yalinda ko tofali oyinza omunyoma mu bintu ebirala n'ekyo oto munyoma mu kwekula gandi omuntu osobola okweyambisa ekitone kyo n'obumanyirivu wone connectivity yo n'ogireta mu by'obufuzi neebako kyekola kyekola. Nagaseke somo omuntu yenna lye yandisomye mu bulamu bw'omugenzi naddala abavubuka abeekiririra mu bitone byabwe. Esookerera okubeera omuntu omuvubuka ordinary person you can be anything osobola okubeera ekintu kyonna mu nsi kasita okola ki osalawo. Omubaka wa Kalungu y'obugwanjuba Joseph Gonzaga Sewungu ate nga naye yazannyako emizannyo ne Kato Lubwama agamba nti Kato abadde mukozi nnyo nga kwogasse n'okulwanirira ebyokuyimba n'okuzannya firimu okutereera. Ne Maria Mujagiri kwa eba tutenika nakula theater yiye ne bamukuba nakula ne TV katona mulambula nga mutwalilo wano ku medipo ne muga TV kole cha ndino njira banze na nyinyi yo nga yagira TV ne muga nayo ni wajuguru cha njira jita mbuza ni mutabani wangi. Aloysius Mukasa ya muangula mukalulu kabili ya bili mugumu agamba nti Kato yandibadde asibulwa mu bitiibwa ng'eyaliko omubaka akiikirira abantu mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Okulaba nti engeri gy'abadde gy'eriko omubaka era alina okuweebwa ekitiibwa ky'akoze eki ky'agwanidde era asiikirwe mu kitiibwa tetwagala wabeerewo nti olw'okuba nti oba ayinza okuba nga tabadde wagero naye nga atabadde mubaka yali memba wa Paalamenti so ng'ekitiibwa kyebawa abalala naye nyini akola ki abeere ng'akyambala. Ate David Kaalwango mubaka w'ebusujju mu Paalamenti akakasizza abantu nti Kato Lubwama abadde ayagala nnyo Buganda era ng'ayogera ekimuli ku mutima nga teyeetiiriridde. Abadde ayagala Buganda genuinely bakubye n'ebyokuba nti oyagala Buganda because olina ky'okola ki ky'ofunamu naye omuntu alwanirira ekikye ate akyetaaga. Sina bintu bingi bagamba bulumi bungi mu ggwanga naye kitalo nnyo ekya Kato Lubwama. Kato Lubwama abadde ateeka katemba mu by'obufuzi era ajjukirwa nnyo mu kunoonya akalulu ng'asaba abalonzi be bamuweemu naye alyeko. And for all those years I've been making my money. But the problem that when I've got that opportunity of eating my money, some people feel very bad at they bash on me and say you are eating our money. I'm not eating anybody's money. They should give me a break. Ibrahim Sebunya, Florence Nabari, Beba Badeo Kuradeota TV ya Masukulumu.